Omwoleso guno ogutumiddwa guzakuza East African Women in Agribusiness guyindidde ku Hotel Africana mu Kampala nga gwetabiddwamu okusinga abakyala okuva mu mawanga ag'enjawulo nga batema empenda ku ngeri gye basobola okutumbula ebyenfuna byabwe n'okufuna akatale k'ebyamaguzi. Mu bubaka bwe Minisita Omubeezi ow'ekikula ky'abantu avunaanyizibwa ku nsonga z'abaliko obulemu Helen Asamo agamba gavumenti ya kwongera okubakwasizaako mu byenfuna bekulaakulanye. In providing rural women with entrepreneurial and technical skills to make income and impact through climate smart vegetable farming. Eyaliko Minisita w'ebyobulimi mu ggwanga Dr. Victoria Sechitoleko akutidde abakyala okuyiga okulimira watono ate bongereko omutindo kw'ebyo bye bakungula bisobola okuvuganya ku katale. Omubaka wa Paalamenti owa Busiro East Medad Lubega Segona asabye gavumenti okusesira ku by'okunoonyereza bamanye ebintu ebikola ensimbi. Waliwo ebitundu gy'oteeka enguudo oluguudo n'olusaako obuwumbi 8 naye nga tebalina kyeba producing kyebaleeta mu katale. Naye nga waliwo abantu abeetaaga enguudo nga bo balina ebyokuteeka mu katale. Singa ogaggawaza abantu abo osobola okubaggyako omusolo n'ogenda okola enguudo z'ebitundu biri ebitalina kye bireeta mu katale. Omutesitesi w'omwoleso guno omulangira Edward Frederick Walugembe agamba nti abakyala kya muwendo nnyo mu byenkulaakulana era enkola nga zino ziyamba okutumbula bizinensi zaabwe. Ekintu eky'obugagga kye tulina wano ate kye tumanyi tetusobola kukola ICT kusinga China. Tesobola kola ICT kusinga Japan oba Korea. Wabula kye tusobola okola nga tubasinga kiki bwe bulimi. Hassan Kasagga, Netwani Kitenda, BBS Terefayina, gy'otobadde.